Farida Nakaziwe agudde mu ddiiru ya buwumbi na buwumbi genkuletedde olwaleero. Nate omulungi yekumidde ku Good Talent chokola kya kisinga ddala okubeera ekyakabi eya subscribing edda oli wa tabu nawe atuguddeko olwaleero subscribing wano tubeere nga tukutuusako amawulire agabe gatambula mu ggwanga Uganda. Right now amawulire genkuletedde ge g'omukyalo nayitibwa Farida Nakaziwe okuva wali ku mukutu ogwa NTV oba Spark TV nga omukyala munnamawulire nnyo era nga akusomera bulungi amawulire ago mu lulimi Oluganda amu n'okutuusako programu ya mwasuze mutya. Olunaku olwaleero nate era agudde mu ddiiru ezigambibwa okubeera nga egenda kubeerako obuwumbi oluvannyuma lw'okubeera nga nte yes asayininze akubeera nga akyali akolera abaniga bano aba Maria's Bridal akalango nga bw'omulaba bwanekaanekanya mu byambalo by'abagole. Of course akalango kano akakoledde sente zibadde nnyingi nnyo. Tujjukira omukyalo ono alina ddiiru endala gyakwasaganya emabegaawe eya Sams bwakulya bumpwanki. Of course n'abala ne Chipa kwegamba alina deals nnyingi nnyo ate ku deals z'alina nate era olunaku olwaleero ayongeddeko ayongeddeko ddiiru endala yeeyo nga bw'omulaba omukyala wuuyo anekaanekanye mu kadaali naye tomulaba nga anekaanekanye mu kadaali n'olowooza nti ate embaga yeebaluseewo. Nedda bambi abadde akola kalango era nga akafunyeeko ssente ezigenda okubeera nga ate zikyusiza ddala obulamu bwe okusinziira ku obwo bw'abadde atambuliramu. Maria Bridal bano bakukolera amasuuti bakutuusiza amasuuti ag'embaga egomasi ez'embaga wamu n'ebiteteeyi by'abagole era ng'olunaku olwaleero mukyala mukulu oyo Farida Nakaziwe ali mu kuyogayoga oba ali mu ssanyu olw'okubeera nga nate asobodde okubeera nga ate eyo ddiiru nayo agiggusa n'abeera nga nte ajongera ku by'obugagga ku bintu ebireeta obugagga ku sayidi ye era nga bw'omulabawo. For now sigenda kubeera nga nte njogera bingi nnyo kambeere nga nte nkwerekereza kubeera nga nkuleetera amawulire amalala obeera oli wano ku Good Talent kwetukola kubeera nga obeerako buli ssaawa fe tubeere nga tukuleetera ekibeera kitambula. For now sigenda kuba nga nsukkawo kujjawo kusaba Mukama Katonda akonkuumire. Bye.